Mukyala waswa Emmanuel nsinzira wano okubanga kutuusa ko buli kimu mugamba mutya obulamu mugamba butya anoonya banafa baba Rose Constructions ku 0788 8871 95 bajja kukola ku bintu byo n'ebirala ebifaananyizako ng'ebyo bakuzimbire ate ebirala byo nga bitambula. Ok, njagala tugende ku ki Mukyala Muzaata ku 14 yagobeddwa ewaka yafunyemu obutakkaanya n'abafamire. Muzaata, Mukyala Muzaata ono bambi bambi alina ekintu ekibi ennyo ekyamutuuse ku bulamu bwe. Mukyala Muzaata ono bangi bamutunuliza eriisa ebbi, eriisa ebbi eryo ensonga ezimu kwe ziva nja kubeera open. Muzaata ajjukira abadde mukyala ono yanoba, naye ng'ebyafo biraga nti Muzaata avudde wala n'omukyala ono yamufuna akyali muto ng'akyasoma n'amuwera, naye kyatisibwa okuneewunyisa nti in 20 years Muzaata abadde alina omwana omu omukyala ono ate ng'omwana wa myaka 12, kitegeeza emyaka 8 egyasooka yagimala akola ki, yagimala amuwerera, then ati oluvannyuma yamuzaalamu omwana okutuusa esanga abadde aweza 12 years. Obutakkaanya bungi, njukira omukyala ono ate yanoba emyezi 3 egiyise emabega nga taliwo ewaka. Era emabega kawo nga tulina bangi okugenda mu details za Muzaata kulwala biki, emboozi ayitingana mu kawo nti ekyokuba nti mukyala oyo taliwo kyali kyongedde ku pressure z'obulwadde bwe, ebyo byawulikanga amawulire mwali mubiwulira. Naye mukyala alina ensonga zino ezi yali awa lwaki yali yanoba, era ng'abakulu abaddukanya ekintu kino ekiri kibuli nga bagezaako okuba nga batuuza Muzaata mukyala bamukakkanye alabike nti maybe babawo kye batuukako, era eba Muzaata unfortunately watuukidde okufa nga tebalinaba nga bakkaanyizza ng'era balina batuuse nga anytime now nga papulisi wali otugamba nga ajja kubadde ewaka wabula omusajja n'afa kakati niwalikomutunulira eriisa ebbi nti singa tewali gwe osanga tiyandikize bw'ati, singa tiyali gwe gwe wayongera ku bulwadde bwe, emboozi ezeefaananyizaako bwe zityo. Kati omukyala ono embeera mwe badde atambulira mu lumbe okuva Muzaata lwe yafa tebadde nnungi, njuka nabagambako nti ye Muzaata olwe afa yagenda mu ddwaliro, kati ate Amina Bugirita mukyala mukulu ye n'ajja ewaka ku luthumu agenda okujja ewaka nga Amina Bugirita buli kimu akisazeeko nga bawambyewo wonna nga ekisenge kya Muzaata kiggaddwa, mukyala nabagamba nnaye mbadde ne Muzaata for 20 years ebintu bya Muzaata bisinga mbimanyi, munzikiriza ya access my room tulabe ekiddako. Ekimu ku byagiza omukyala still kugaana mutabani we ku access nga kisenge kya kitaawe, era omutabani abadde abeera bweru ono w'emyaka 12, mukyala nabagamba nnaye muteeka ebweru naye omwana wange abadde asula mu kisenge kitaawe, lwaki temukkiriza kukiyingiramu obutakkaanya nga buli bungi nnyo. Era mu lumbe lwonna before even her hard departure omukyala ono abadde abeera nga mu ffumbiro ne famire ye nga taaccessi nga nyumba nnene okusinziira ku gava mu lumbe eyo. Then we traveled down omukyala waliwo bakanyama bana abaakwatiddwa, bakanyama bano ekyabakwasizza kigambibwa okusinziira ku gavaayo nti bapangisiddwa omukyala ku 14 nga yabaleesera abo baakwatiddwa nga bageza kuba nga bamenya bageza kuba nga baaccessinga ekisenge ky'omugenzi Muzaata, baganda ba Muzaata bannyina ne basalawo bakubire poliisi eyazze n'ezingako bakanyama bano bana ne babalyawo over bagende babitebye lwaki bade bayenga ekisenge kya Muzaata. Era olukiiko lwatudde obutakkaanya bweyongere ddala okukana okugenda okumaliza ng'omukyala avudde, omukyala agamba nti yapangisa bakanyama bano kubanga alina okutisibwa kutisibwa kungi ewaka, yasazeewo akuyitinge ne mutabani we Sessango 12 nga claiming agamba nti tasobola kuleka mutabani we mu buvuyo obukola ki obugenda maaso obuli ewaka. So byebyo kusikomba kukyaliwo naye nga tusuubira nti ebintu bajja kumala babitereeze. Ate munange abakkiriza bagamba nti ziba nteekateeka za Katonda, no one should be blamed ku bigenda maaso omwate bamublaminga bwe nowa zanze nganze, naye nga bibyo biriwo bakanyama bakwatiddwa nga kiteeberezebwa tebadde bagala kukusisinga ekisenge kya Muzaata. Kati awo wali obuzibu omukazi abagamba nyina ebintu byange bingi nnyo mu nyumba mundeke byaccessinga, bamuganya okubyaccessinga. Kale nno we tuli katubalinde baneetereza mpola mpola tusubire alwo abantu abakulu awo abanaakwasaganya ensonga zino. Nze wa Sheikh Muzaata mwebale nnyo okubanga mutugoberera.